Olikavu, olikamalaya, watandika okwetunda ku myaka 16. Bubabo bonabo yendako ne kabao ka God's plan kavu kazibu tekalina sente kafu kazibu. Ani abyogera bamuyita Bad Black alumbye Sheila Gashumba. Olutalo lukyagenda mu maaso era tugenda kuba nti tulukutusako mpola mpola. Tukwanirizako mu kutu gwaffe omuganzi gomanyikiddwa nga Uganda Mukamuli amanya ne Dobosi Pampita Ntambi Chimso Dinamo Richboya Maxudi Junior. Webale kumanti otambula naffe tsali wange yenna ali atambula nange. Webale kumanti subscribinga, we are subscribinga. Tena watanaba kumanti subscribinga ngembakika sero berenti subscribinga otambula ffe nampola mpola. Yes, tugenda mu maaso nga tukutuusako ebyo byosinga kumanti oyagala n'amawulire gosinga kumanti oyagala. Nkugambye nakulwalira wali lutalo olugenda mu maaso wakati wa Sheila Gashumba kwogata ne chaliwe amanyikiddwa nga Bad Black. Olutalo luno olwa tabu lukyagenda mu maaso n'okumanti lulanda era nga tugenda dukutusako mpola mpola. Fena tukimanyi nti ennaku oba ebbanga eriiseewo Bad Black abadde chali wa Sheila Gashumba mu ntalo ezizize zirwanyibwa era nga Sheila Gashumba abadde nnyo chali wa Bad Black ku social media. Bad Black yavaayo nayimirira mu Sheila Gashumba nga batandise okuba nti bamuvuma era nga mu cyberbullying campaign Bad Black obwedda yali ku side ze naye tetumanyi kikyaguddewo kikyatuseewo. Bad Black kugatana Sheila Gashumba batandise okuba nti beewereza ebisongovu, batandise okuba nti beerangira, batandise okuba nti beerabisa, batandise okuba nti beevuma ebintu ebimalamu amaanyi ennyo ddala. Now tubadde tumanyi nti Sheila Gashumba yafuna omusajja ali special, yafuna omusajja owakabi, yafuna omusajja alinamu akasente, yafuna omusajja omugagga ddala era nga Sheila Gashumba yavaayo n'atulaga ali Lwanga nga ali omusajja ow'ettabu, nga wali omusajja omugagga, nga bali omusajja atali awo atali mwangungu mu kintu kya sente. Sheila Gashumba yatandika okuba nti exposing omusajja ono ku social media ne mu media era nga omusajja ono yatandika okukyaka wuyo yogayo gafunye n'eddiru ya TV. Tetumanyi wajje byakoma tebyagenda mu maaso nakuba nti bigenda mu maaso naye nga era omusajja yes tumulaba ku live score NBS ngaleeta abantu abenjawulo. Omusajja ono agamba nti yali yasambira mu akademi ya Seno nga kyali muto ali Lwanga then mpolampola n'avaayo n'atandika omusego w'obubbi mpolampola mu kibuga London. Omusajja ono yakwatibwa deporting banakomeza kutaka Uganda nga obubbi buyitiridde era nga omusajja ono si mulala bamuyita God's plan mukuba nti bafunamu obutakanya ne God's plan. God's plan yavaayo n'agamba nga batadde Sheila Gashumba abantu abenjawulo batandika okuba nti bamusekerera n'okuba nti bagamba nti Sheila nabwe kityo tekalina kye bagamba nsi. Bangi bagenda mu maaso n'okuba nti boogera, bangi bagenda mu maaso n'okuba nti bavuma Sheila Gashumba, bangi bagenda mu maaso n'okuba nti balaga nti Sheila Gashumba talina kyali. However much Sheila Gashumba yagenda mu maaso n'okontuninga n'alaga nti yes alina kyalina mukuba nti bawukana bantu bangi abayogera era nga Bad Black yavaayo n'agamba nti yegwe Bad Segu atalibeerako na musajja n'omala naye emyaka 10 baakuloga oba kiki. Sheila Gashumba kino kyamunyiiza n'avaayo n'agamba nga Bad Black bali omwavu lukulwe, bali omwavu atalina yadde 10, bwali omwavu omukuseere, bwali enfunzi etalinamu yadde 10 era nga yagamba nti ono mukikazi mukulu aliwo kwegabangula kwetunda mu kutunda ensolo ye mwajja sente era nga Bad Black mwavu muzibu. Kino nno Bad Black olwakiwulira yes yatandika okuba nti naye addiza omuliro. Bad Black yavaayo n'addamu Sheila Gashumba, yavaayo n'amuddamu bw'ati mbadde nkuwa ekitiibwa because oli mwana muto era nga nkusuubira wasomako pa ekitiibwa taatawo nkuwagwe ne ubadde kyali bamukumala ebbanga ne musajja naye atengenza okwekanga nga mukazi gwe tolina magezi. Sheila Gashumba watandika okuba nti wetunda okugutunda akaboozi okusula mu basajja ku myaka 16 era nga watandika okuba nti wetunda ng'okyali ku ssomero. Sheila Gashumba Bad Black yavudde n'agamba nti gwe batandika okutunda taata yatandika okusuubuza abasajja ng'oli ku myaka mito nnyo so n'olwekyo tolina byonnangira bamalaya bwe mba ndi malaya naawe oli malaya. Bad Black yavudde n'agamba nti gwe weesiba ku basajja b'abanno oli awo ojjudde ebisiraani buli musajja agovaako yasiraana. Agamba nti wagenda yamugamba nti yagenda n'atandika okuba nti asula ewa Fik Famaika mukuba nti asula ne Fiki bambi musajja watu yategeka ekivulu mu 2018 yes wali ku rugby ground bambi tiyafuna yadde omulema era nga ekivulu kyamusala mukuba nti ekivulu kyasala Fik Famaika n'okuba nti ali mu mabanja
Uganda mchala mukulu amanyikiddwa nga Sheila Gashumba yasobola okuba nti ayabulira Fiki Famaika. Wanono Bad Black yamugambye nti kakazi goli kabi nnyo. Fiki concert yamusala ngali mu mabanja wadduka n'ogenda ekitegeeza nti gwe oli kifiriza oli malaya eyetunda yadde nga ate buli omu akimanyi nti oli malaya. Bad Black agambye nti Sheila Gashumba yetunda okuva ku social media era nga abasajja bangi abamugula n'okuba nti oba bamutuusaako oba n'okuba nti bamukola ebirungi nga bava ku social media. Agamba nti malaya muzibu ate malaya ali broke. Yes. Era nga Bad Black yavudde n'agamba nti Sheila Gashumba talina sente mwavu muzibu ne boyfriend we talina sente mwavu muzibu. Kuba nti ye defendinga Sheila Gashumba yavudde n'agamba Bad Black n'agamba nti gwe nze nakuwa sente zange nakuguliranga omwenge mu club nakuwayo n'emitwalo 3 ng'oli bubi eja transport. Mukazi gwe oli mukopi, mukazi gwe oli mwavu muzibu era bw'abanga boyfriend wange mwavu nawe oli mwavu kubanga nakuwanga sente zange. Tujjukire nti Sheila Gashumba buli muntu yenna gw'abeera naye olutalo amulangira okumuwa sente ne transport, okumugulira omwenge ne transport. Yafuna obutakkanya ne MC Cuts n'agamba nga bwe yamugulira omwenge namwane 50k. Yafuna n'obuzibu ne munnamawulire amanyikiddwa nga Kuku Zabanga oba Isaac Katende aka Kasuku. Yavayo n'amugamba nti gwe Kasuku ompalana onjogerako oli musajja mukulu nakugulira omwenge gwange ku club governor nenkuwa ne transport emitwalo 5. Olwaleero agambye Bad Black nga bwe yamuguliranga omwenge bwamugulira omwenge n'amuwa ne sente emitwalo 3 egy'amafuta. Bad Black avudde n'agamba nti kwega malaya nali nkuyamba okubeereramu because media yali etandise okuba nti ekukyawa n'okuba nti ekuvuma nga tolina ky'ogigamba so ne nkubeereramu era buli mwenge gwe wanguliranga waneegulangako okuba nti nkulwanira entalo zonna zirwana paka we nazituusa kati gongamba nti wanyamba. Avudde n'amugamba nti Sheila Gashumba muddawo ne mulimba abantu nga bwe mulina ssente kumbe nga muli baavu bazibu muli bannaku muli bankuseere muli mpujje muli bantuntu abali awo muli nfunzi eziwedde emirimu. Bad Black agamba nti mu kusajja wa Sheila Gashumba yali boyfriend wa Sheila Gashumba amanyikiddwa nga God's Plan mbw'amanyi kubba naye talina ssente mumwavu muzibu era talina kyagamba ggwanga. Era agamba nti gwe Sheila ogamba mbu ndi mwavu simanya ndi malaya. Fine ndi malaya naye ate naawe oli malaya because ku ssente z'ofunye tolina mulimu tolinawo okola okuggyako okwetunda ku internet. Bangi abawala abali mu limelight mu especially ba celebrity nga badipendinga ku mulimu gw'okutunda akaboozi okusurvivinga since baagala nnyo ebintu ebyakabi nga tebasobola ku affordinga bamaliriza bakoze omulimu gw'obwamalaya. Bino n'ebirala bye tugenda okuba tubikutuusaako mu episode zaffe ziddako nkugambye bampita Ntambi Kimso ati Namalundi Kiboya Maksudi Junior. Wamma kankubuuza ekibuuzo gwe mukano gange ali yawuliriza. Wamma osuubira Sheila Gashumba malaya oba bamuwayira? Ntiddamu blood wange osuubira Sheila Gashumba malaya oba bamuwayira? Leka opinion yo mu comment section yao tubuulire oba Sheila Gashumba malaya oba si malaya. Tubuulire oba Bad Black kituufu yes yali badde mutuufu okulangira Sheila Gashumba oba nedda. Kugambye bampita Ntambi Kimso the Namalundi Kiboya Maksudi Junior. Follow me on Facebook nkosa Ntambi Kimso then ku Instagram nkosa Ntambi Kimso 5 bwogenda wali ku Twitter nkosa Kimso 16 atenga bwogenda ku TikTok nkosa Kimso 16. Tambula naffe tambula n'okumanya subscribe watana bakuba nti osubscribinga ate nawe ya subscribing edda kugamba bali kuba nnyo nti otambula naffe tukwagala nnyo omukutu guli Uganda mu Kamoli. Subscribe, sharinga, likinga, commentinga then tutambule ffenna mpola mpola. Bye bye for now.